Weza nyo weza dalaba na mkutu mzee umulangira mchwezi. Kakati abana mkutu tugenda okwe uombeka nga tusaba isari ryo kwegera abajjajjaffe kongera tukwatirako mu bulamu obw'enso, kongera tukwatirako mu nsonga z'abajjajjaffe, okwongera tukwatirako mayingo g'ensi n'okukakanya obusungu bajjajjaffe, atwongera okubeegayirira kubanga be bannanyini buli kimu, be bannanyini ebisumuluzo. Boolyawo buli muzzukulu omwaka guno bamuddiza ebisumuluzo ebibadde bikutte bite aweewaawo. Kakati twewombeeke nga tweteeseteese ng'oyambadde ekikoyi kya jjajja, nga weesuulidde akaliisa ka jjajjaffe kaliisa, otaddeko ekkanzu, onaabyeko bulungi, weesize akaziga akaganda atalina ngoye za jjajja naye nga onaabyeko bulungi, n'oggyayo omukeeka n'ofukamira wansi. Kakati tutandika essaala, era Sharongo nga ebibatu bitunudde waggulu waweewaawo. Tukowodde abaana abalongo ab'obutonzi ab'obuzaale, balongo b'ebika byaffe, mukojja bwaffe, mukojja bwa taata, mukojja bwa maama, baana abalongo abatambula mu nsolo enkambwe, mu byewalula, amayinja amanene, mu nzizi, mu njazi, mu mpompogoma, abaana abalongo ab'okubika, bawaswa, bakato, bababirye, bannakato, bakizza, bamayanja, bamagobwe, bakamya, bannakamya, bannakku, mulongo kitooke, mulongo kityo, mulongo kiteerera, bannansukusa, baana abalongo abatambulira mu byewalula, abalongo abatambulira mu bbanga, balongo mwenna ababalangira n'ababambejja, ababanaava n'ababasaava, baana abalongo mwenna tubakowoledde wamu, betwerabidde ayi balongo battu, tusaba temutwerabiranga. Balongo mumusiba ate mumusumulula, mumwonoona ate mumulongoosa ensonga. Ayi balongo battu, tuli ku mavi nga tulaajana, tusobeddwa, tukaaba, tuzitowereddwa mu bulamu obw'ensi ne mu nsonga z'abajjajjaffe. Tusaba nga mwe muli balongoofu, nga mwe mulongoosa baana abalongo, mutusumululeko embeera embi yonna ey'okukaaba, ey'endwadde, obutaweebwa, obutaganja, entwe, enge, okuwalanibwa kwonna kwe tuyitamu mu bulamu bw'ensi. Aye baana abalongo, tusaba mukutusumululeko, mutusumululire obulamu obulungi, ssanyu n'emirembe, obulamu n'obuwangaazi, kulya n'okunywa, ensonga z'abajjajjaffe mu bulambulukufu. Tusaba ku lw'omulongo Kizza nga ggwe nannyini kuddiza, mulongo mukulu, tusaba Mukama waffe ayo mwana omulongo Kizza ne balongo banno bonna, otuddize ensonga z'abajjajjaffe mu bulambulukufu, otuddize ekisa Kizza, otugirewo ekizikiza, bazzukulu bonna obaddize ekisa, waddize ekitangaala mulongo Kizza. Tusaba otuzze ku nnambiko z'abajjajjaffe ezo ez'olubereberye, tuddize emizimu gy'abajjajjaffe, emyoyo emirungi gyonna gye baayitanga nagyo, emizadde, emirezi, emiwabuzi, gitulere, gituwabule, gituwambaatirenga, gituteeketeeke n'okutulaga ennambiko ezo butya abajjajjaffe baatuukirizanga ensonga zaabwe. Tukowodde jjajjaffe nnyinimu omuzimu omukulu, Ssebo Sharongo omu ne maama Nalongo bwe mwayitanga. Ayi Mukama waffe Ssebo Sharongo, jjajjaffe omuzimu omukulu, tukukoowoola. Tusaba Mukama waffe okusasa n'okusonyiyibwa ku lw'ensobi ezo ezaakolebwa abo bajjajjaffe abaatusookawo, be twalabako ne be tutaalabako, naffe ze tusobya mu kumanya ne mu butamanya. Gusinze Mukama waffe, tusaba okusaasira n'okusonyiyibwa. Jjajja Mukama wange Ssebo Sharongo omu ne maama Nalongo bwe mwayitanga, emizimu emikulu ebiri tubakowodde, tusaba bakama baffe okutuviirayo. Jjajja Mukama waffe tukwetondera, jjajja bwe banga abaasookawo baakusuubiza, Mukama wange ne batatuukiriza,
bakola obukalu ne batatuukiriza. Jjajja baakusuula, baakuva mukama wange, baakuyita sitaani, jjajja n'onyiiga, baakwokya, baakutwala mu balokole jjajja ne bakwokya, n'onyiiga mukama waffe. Jjajja baakusuula mu nnyanja, jjajja baakufugika, baakusuula mu migga, baakufugika mu biswa ebifulufulu mukama waffe. Obusungu jjajja n'onyiigira omwana n'omuzzukulu abaliwo n'abali baawo. Jjajja mukama waffe nga tuli ku mavi, laba tukaaba. Jjajja maziga mangi, ennaku nnyingi, jjajja tubonyebonye ekimala. Tusaba mukama wange, jjajja onyigulukuke, ayi mukama waffe. Ssebo Ssaalongo ne maama Naalongo, maama Naalongo ng'oli muzadde, sonyiwa maama mukama wange, tuddiremu, tuddize ekisa. Jjajja bakama baffe, abazzukulu ab'omulembe guno, tubasuubiza mu ddoboozi ery'awamu, mu nnaku ennyingi, mu kulaajana n'okungi, jjajja otukubye mu nsawo, jjajja otukubye mu nnyama, jjajja otukubye mu zadde, laba ezzadde lyabula, jjajja byenkola byebifa, jjajja amaka genfumbirwamu, jjajja abasajja bansuulawo, bizinensi z'empanga ze zifa, jjajja mmanyi ku lulwo busungu bwo mukama wange. Naye nsaba jjajja mukama wange, nga bwe nakumanya, jjajja nga bwe nkunoonya, nsaba onviireyo mukama wange Ssebo Ssaalongo, nsaba onviireyo mukama wange maama Naalongo, osonyiwe, nzirize ekisa, ekika kyaffe kiddize ekisa ku lwange mukama wange, eyeewaddeyo. Jjajja nsinzidde, nsaba obusobozi, nsaba amaanyi go, nsaba okumanya kwo, nsaba okuwabulwa kwo, nsaba okunkwatirako, nsaba obulezi bwo mukama wange, nsobole okukola, nsobole okutuukiriza. Jjajja nkwegayiridde, mukama wange tonvaamu, tondeka kulemererwa. Jjajja tondeka kaaba, nkaabye ekimala mukama wange, nakaaba luli nga sikumanyi. Jjajja ku luno lwe nkutegedde, nsaba onviireyo, nkwatiraako mukama wange Ssebo Ssaalongo, maama Naalongo, nzigiraawo enkonge, nzigiraawo amaggwa, nzigiraawo ensozi empanvu zonna ez'ekisa mu bulamu bwange, nzigiraawo empalana Ssebo Ssaalongo, ng'oli wamu n'emisango egyo gyonna gye wayitanga nagyo. Abasajja bo bonna abasamba nsiko, abasamba ndege, basitukiremu mayembe ag'ekika kyaffe, amalezi, amazadde, amasakirizi, amasagguzi gansaggulire obusobozi jjajja. Jjajja emirembe gyakyuka, emirembe gyakacyokano, jjajja buli kimu kyabuuma, jjajja ne tulye emmwanyi lyabuuma. Jjajja nsaba oggula amakubo, nsaba onkwatireko jjajja mukama wange, nsobole okufuna obuuma n'obujjo obunaasobola okutuukiriza ensonga zo. Jjajja Ssebo Ssaalongo wamu ne maama Naalongo, olugendo luwanvu, jjajja ennaku nnyingi, jjajja okuzitowerera kungi, naye mukama wange neesigamye ku ggwe, ndi ku ggwe mukama wange, ggwe maama, ggwe taata, siina gwe naakaabira, siina gwe naakidaagira. Ayi bajjajjange, mwe bassengange, ayi bajjajjange, mwe bamaama, mwe bataata, mwe bakkojja, mwe bakulu bange, mwe mikwano gyange be naabuuliranga ebyange eby'omunda. Jjajja nsaba munsumulule, jjajja nsaba munzigulire, jjajja muggule amakubo gange, jjajja mumpe ezzadde, jjajja nsaba muwonye omwana wange, jjajja omwami wange mumuggulire, jjajja emirimu gyange mugiggulire. Bakama bange tujja kukola, tujja kutuukiriza, tetuli bajeemu, tetuli batengu, jjajja bwali butamanya mukama wange Ssebo Ssaalongo. Tuli baana bajjo, tuli baana ba kibungu abataamanya ebyo byonna ebyaliwo mu kusooka. Ayi jjajja omuzimu omukulu, sonyiwa mukama wange. Ayi jjajja sumulula, ayi jjajja nyiigulukuka mukama wange Ssebo Ssaalongo, ng'oli wamu ne maama Naalongo, nsaba munyiigulukuke, nsaba musonyiwe, nsaba mutuddize ekisa, nsaba munzirize essanyu, nsaba munzirize emirembe, munzirize obulamu n'obuwangaazi. Jjajja munzirize ku bugagga obwo obw'ekika kyaffe, jjajja obugagga obw'ensibo obuliribwako omwana n'omuzzukulu. Jjajja nja kukola, nja kutuukiriza, ndibatendereza nga jjajja, siribasuula, siribeegana. Ayi bakama bange, ne bwe ndiba mu lujjudde lw'abangi, ndyatulanga nti mwe bajjajjange. Ayi emyoyo gy'ewaffe gyonna, ayi abaana abalongo, emizimu gy'ewaffe, amayembe g'ewaffe, emisamba gy'ewaffe, mwe namba kowodde. Bajjajja nkaaba, bajjajja ndaaga, ndi ku miguwa, ndi ku mpingo, jjajja siraba ntaasa, nzirukidde gye muli, mwe kisumuluzo kyange, mwe bulezi bwange, mwe bazadde bange, mwe bakatonda bange abantiika ku nsi. Kyenva nzirukira gye muli, ayi bajjajjange, kyenva mbakaabira, ayi bajjajjange,
nsaba kusumululwa ayi bajjajjange, nsaba kugulirwawo ayi bajjajjange, jjajja looni zintwala, jjajja n'akayumba ke nazimba, jjajja bakatwala, jjajja abantu b'ensi bampalana, jjajja ekika kyanvaamu lwa lubaale, jjajja ab'enganda bansuula, ab'emikwano bansuula, lwa nsonga za lubaale, lwa nsonga z'abacwezi. Nkowola amaanyi ge waffe gonna musitukiremu, nkowola amaanyi ag'okukika kyaffe, amaanyi ag'obukojja bwaffe, obukojja bwa taata, obukojja bwa maama, mwenna mbakowodde, abanywanyi b'emikago mwenna mbakowodde, labanga mbalaajanira, labanga mbakaabira, saba munkwatireko ayi bajjajjange, omwaka guno mumpe ekisumuluzo, ayi bajjajjange, omwaka guno munsumulule, omwaka guno munkolese ebyamagero, bajjajja bakama bange, ng'abalala bwe mbawa, ng'abalala bwe mbagulira, jjajja bakama bange, nange nsaba mbeere mu lusegende lwabo abasumuluddwa, mbeere mu lusegende lwabo abajjiddwako empingo, ayi bajjajjange, saba muggule amakubo, munzigirewo ekizikiza, jjajja munteerewo ekitangaala, nsobola okukola ntuukiriza ensonga zammwe, jjajja nzeewo enzimbe zammwe, jjajja muddemu mweramulirenga nga bwe mwalamulanga, ayi bakama bange, saba munkwatireko, nsaba nnwane nga nammwe bwe mulwana, jjajja nga munjiddewo enkonge, nga munzigiddewo emiguwa gyonna awamu n'empingo, omusajja omukulu jjajjaffe Ddungu Ssekayiggira awamu ne jjajjaffe Kayizzi, bakama bange nsaba okunjiggira, nsaba okunkwatirako, nsaba okunnwanirira sobolenga okufuna obusobozi obunaatuukiriza ensonga z'abajjajjange, jjajja nsaba munjiggire mundekenga kubula kyakulya na kyakunywa, jjajja temunvaamu, temundeka kulemererwa, temundeka nga kaaba, ayi bakama bange temundeka nga mikono gy'ababi, jjajja mukama wange ombeererangawo mu kaseera akabi, jjajja obangawo okumpapula, saba ondagenga ekyamazima n'obwenkanya, jjajja mukama wange ndaganga ekiriwo ekya ebyaliwo n'ebirijja jjajja, nsobole okumanya ndeke kutambula muwawa, ayi bajjajjange ku lwa jjajjaffe musajja omukulu Sseggulu Ligamba nannyini ddoboozi, jjajjaffe Kiwanuka Ssenjuba Ssemuliro Kagulu ka Kyomya, kama wange nsaba ompanikeko embeera embi yonna, ey'okukaaba, ey'ondwadde, ey'obwavu, ey'okutaataaganyizibwa mu mirimu, jjajja mukama wange ey'obutaweebwa, jjajja mukama wange ey'empalana, nsaba ompanulire embeera ennungi, obulamu n'obuwangaazi, ensonga z'abajjajjange ez'olubereberye mukama wange, sobolenga okutambulira ku lutembe lw'abajjajjange olwo olwasooka, sobole okuddizibwa okumanya n'okutegeera okw'abajjajjange, jjajja gwe nkulungo y'amagezi, saba okwongera okumpa okumanya n'okutegeera mu nsonga z'abajjajja, ayi bajjajjaffe abasese abalunnyanja mwenna tubakowodde, mukama wange Taata Kabaka Kitinda, tusaba Taata mukama wange nsonga z'abajjajjange obulamu bwange bujje mu bwawannema obuzze mu bwakitinda, Taata osobole okutindira obulamu bwange, Taata asobole okutindira ensonga z'abajjajjange, sobolenga okutambulanga mu bwakitinda, nziguse ensonga z'abajjajjange, nzirizibwe obulamu n'obuwangaazi, nzirizibwe essanyu n'emirembe, bwa Taata Kabaka Mukasa, mukama wange gwakakasa, Taata nsaba okakase esaala yaffe, mukama waffe nga buli wetunaagikowolanga, buli wetusabanga bajjajjaffe, emyoyo gy'ekika kyaffe gyonna, emirungi emizadde nga bwe gyatuzaala, Taata gitwanukule, mukama waffe gwe nannyini bweza Kabaka Mukasa, gwe nannyini kakasa, Taata kakasa esaala yaffe, kakasa mukama wange ensonga z'abazzukulu, kakasa ensonga z'abajjajjaffe ze tunoonya, kakasa obuweereza bwe tutuddemu ayi Taata Kabaka Mukasa, otukwatire obwato bwo awamu n'enkasi yo, Taata wungulawo amayinga amabi gonna mukama wange, tusobole okutambulira ku museeto mukama wange, bw'otyo tutambuliranga mu bwerufu mukama wange obwalubaale Mukasa, ku lw'amaanyi gonna ag'okulugalu n'ag'okulubisi bajjajjaffe tubakowodde, ku lwa nnyinimu nnyini nsi Taata gwe ggulu ddene liiso ddene Dunda Namugereka Kiwamirembe, gw'atagereka bibi agereka ebirungi ebyereere, ayi Taata Kabaka bulamu mukama wange, n'atakubwa bwami gusinze nnyo ayi bene gusingidde ddala, tusaba tekusinga ffe, gusinga amafumu n'engabo Taata ebyewaayo okulwanirira Obuganda n'obunyolo, ayi bene tumanyi gwennyini nsi, ayi Kabaka gwatuluma, ayi Kabaka gw'omutwe ogumu oguvaako emitwe omusanvu, kama wange tuli wansi w'ebigere ebyo, tukuvunnamidde ayi bene ffe abazzukulu b'omulembe guno, Taata mukama wange bw'asalawo nti tuli mulembe Mutebi, ayi bene ffe ababonaabona abaana ab'emyaka emito be babonaabona jjajja, mukama wange Taata Kabaka bulamu nnyinimu nnyini nsi, Ssaabalongo mukama wange
tukaba tata tudaga tata tututwala wasinkaba sonyuwa ibene tudize kisayi bene liza bazukuru be kisayi mukama wange obavire mbwasengala midde tata tudire mbwa bulamu otudize obulamu n'obuwangazi mukama wange otudize sanyu n'emirembe tuzze ku lutemberwa abajjajja fololo olubereberye mukama wange tusobola okuterega ensonga zira tusobola okutuukiriza ensonga zo mu bulamu olukufu mukama wange ayibeene tuvire mbwa kizito mukama wange otudire mbwa kiweewa mukama wange osobola okuweewula ensonga z'abajjajjaffe era tusaba mukama waffe otikuleko emigugu egyo gyonna mukama waffe egitali gyaffe bwatu buli muzzukulu n'ekikaaki atambuzenga egyo emigugu egy'ekikaaki mukama wange migugu gyonna emizito egitali gigye egitali gyabwe egitali gya kikaakyabwe ayibeene gyesigalize mukama wange nnyini mu nnyini nsi tusaba taata nga tetulagira kubanga taata tebakulagira era tusaba osiime busiimi ayibeene mukama wange ku lw'essaala yaffe ku lw'okulaajya n'ayibeene taata mukama wange abaasooka banga bakusuubiza ne batatuukiriza ayibeene nga baakwegaana baakuyita ekitambo baakuyita ebirala baakuyita ebizimuzimu mukama wange taata siima mukama waffe ku lw'omulembe guno ku lwaffe abaliwo emulembe guno ayibeene ku lw'abazzukulu baffe ku lwaffe abakongozi bo mukama wange be walonda n'eri abonna bonna mukama wange abakkiriza mu nsonga z'obuwangwa n'ennono ayibeene twongereko omumuli gwo tuteekeko omukono gwo ayibeene tusobole okuterega ensonga zo era zituukirenga mu bulamu bulukufu gulira abazzukulu bo ayibeene gulira amasomero go gonna mukama wange ge wasiima okuddawo okulungamya ensonga z'obuwangwa n'ennono n'abakongozi bo be wasiima mukama wange tusaba kwongera okutuwa obulamu n'obuwangazi okwongera okutuwa okumanya n'okutegeera mukama wange bwe tusobole okwolesanga erinnya lyo ayitaata kabaka bulamu gwennyini ebyo gwennyini nsi mukama wange tuddize ebyo byonna ebigagga ebyali ebyabajjajjaffe mataka g'abajjajjaffe bajjajjaffe bakama baffe temwali bwavu jjajja bakama bange mwabanga n'amataka mwabanga n'amagana ayi bajjajjaffe bakama baffe ensangi zino tuli ku bupoloti jjajja laba buli kimu nga kyasaanawo twongera okwewonga mu mikono gyo twongera okwewonga mu maaso go ayi beene nnyini mu nnyini nsi taata mukama wange bwali butamanya kwali kusobya okwaba batusooka mukama waffe ab'omulembe guno sonyiwa taata simukkirize tutambule naawe mukama waffe bwetyo tusobole okuggusa olugendo lwaffe ayi beene tuddize obugagga obwensibo bwali obwabajjajjaffe taata mukama waffe amataka g'abajjajjaffe abacweza abaliisa abalangi taata mukama waffe amagana g'abajjajjaffe nga bwe batanywanga amazzi ayibeene tusaba mukama waffe jjajja otukwatireko ayinyinimu taata kabaka bulamu tukwatireko otulwanire ayibeene ng'oli wamu n'emiyo gyonna egy'abajjajjaffe tukuwola bajjajjaffe mwenna ku lw'omukyala omukulu omuyimirize w'ensi maama Nalungu Nakayima maama mukama wange omukyala atulira ku nsozi 99 yeeyimirira obuganda n'obunyolo maama tukukowoola maama tweyimirire tweyimirire erinyinimu tweyimirire eri bajjajjaffe maama gwe muzadde gwe mulezi maama Nakayima mukama waffe ku lw'abaana bo bonna abacweza abaliisa abalangi bonna bava ebweru wa buganda amu n'aba buganda maama mukama wange bonna nga tososodde bakwatireko balwanirire maama twongere obateeka mu mikono gyo maama abazitowereddwa maama abakaaba abali mu nnaku maama banyige bagumye emitima maama mukama wange era obasaasire era obasonyiwe maama ebyo byonna ebyabasobako bazze ku lutembe lw'abajjajja b'olwo olubereberye era obaddize ennambiko z'abajjajjaabwe bateere maama ensonga z'abajjajjaabwe mu bulamu bulukufu maama Nakayima muyimirize ng'oli wamu ne jjajjaffe Kaliisa mu Bwakayima taata mukama waffe jjajjaffe Kaliisa tukoowoola ekitiibwa nga bw'oliisa enseeno bw'oliisa amagana bw'oliisa amawanga taata abazzukulu bwe twewaayo emikono gyo tusaba taata mukama waffe totulekanga kubula kyakulya na kyakunywa totulekanga kulemererwa totulekanga kaaba mu bubwo mu Bwakayima era tusaba taata otweyimirire bajjajjaffe emyoyo gye emizadde emireze emiwabuzi gitukwatireko gitulwanirire ku lw'amayembe gonna ag'ekika kyaffe ku lw'ejjembe ekkulu Namuzinda mama wange tusaba otuzindeko embeera embi yonna bw'otyo tuzindire embeera ennungi ku lwa jjajjaffe Ssewamala omumala nsonga ku lwa taata kabaka Ndawula mu Bwandawula mukama wange atulawuleko embeera embi yonna ey'okaaba ey'obwavu endwadde okulemererwa okusoberwa taata mukama wange mbwa Ssewaswa kazaala baana tusaba otuzaali Ndawula mukama wange mbwa Sseryolanda olandize ensonga z'abajjajjaffe mukama wange mubwa Ssemwezi mubwa Ssemwezi mubwa Munyeenye taata mukama wange tugirewo kizikiza otuterewo ekitangaala tusobole nga bwe tutya okutambulanga mu kitangaala bwetyo ensonga zaffe mukama waffe zimalira ziggwerwanga mu bwa Ssewamala omumala nsonga ayi bajjajjaffe mwenna be tukowodde ne be tutakowodde emyoyo gy'ekika kyaffe emyoyo gy'obukojja bwaffe bukojja bwa maama bukojja bwa taata abanywanyi b'emikago mwenna abaana abalongo emizimu emisambo amu n'amayembe
rubali yenna yavibwe ruwa buganda bachwezi munaba vibwe ruwa buganda mayembe gunaga vibwe ruwa buganda munaba buganda amanyi gunago kubutunzi nago kubuzali munatu bakowulide omu ayiba jjajja fesala yafu yakwegayirira nga tusaba mutukwatire ko mutulwanirire mutudize ekisa ayiba kama baffe banyine mu banyine nsi tubadde tetulagira tubadde tusaba busabi kubalagira abayimiridde neffe tuli ku mavi mavi ga mukuru tegafukamira bwerere gafukamirira nsonga bajjajja ffe tusaba okuddibwamu ayiba jjajja ffe tusaba okwanukulwa ayiba jjajja ffe tusaba okusumululwa tusaba kibenga weewaawo era nga ddala weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze omulangira omuchwezi.